Studios 256. Kale neewuunya Nakamya ebigambo ebyo by'ayogera. Gwe tulaba Nakamya bwe yakula. Waggulu mutono, wansi munene. Yenna alinga ekita ky'omwenge. Bwote basazeewo kati ngenda tandika kukuba bukubi. Ngenda tandika kukuba bukubi kati. Lwaki tonkuba kati? Kumbaga kati ndabye empala eki? Ne bajjajjabo bonna gye bali ngenda balonda bonna bakube mu kkomera. Ffe omusaayi gwaffe tebagwepankirako. Gwe nnyabo, nze ku bya ssente zo sikyayogera naawe, njogera na poliisi. Taata, okuggyamu olubuto nga tuba tussa omuntu, ekyo ekintu kimenya mateeka. Ate taata, olubuto lwange ndwagala. Natalia, lwaki omuma amagufa ga nnyabo? Kati nkukube, nkukube. Olw'okuba gwe oli mwana muwala, kati totegeera buzibu buli mu kusula mu kkomera. Era omuntu akwagaliza okusula mu kkomera aba akwagaliza ntaana. Naye maama wa Nataliya nga yafa dda, nga n'omwana oyo muto tamanyi na maama we, agenda kuva mu ntaana gy'atuula mu bitiibwa. Kaakati n'eno eraga nti mmalayo, naye tugende tukikolere ku LC. Naye era ndaba tewali buzibu, kuba nze ntunda ate ggwe osasula, ne bwe tugikolera ewange. Wamma Mama Shakulu, gw'olaba otya? Amazima gali nti endagaano ya poloti tetusobola gikolera mu nnyumba nga LC tekimanyi, era tugende ku LC gye tuba tukolera endagaano. Kale tugende. Magezi, Wangi maama. Ndowooza olwaleero olaba Nataliya kyakoze. Nkirabye maama. Kati njagala tubeere ku bulinzi, njagala tukuume Nataliya wanaddira wonna. Njagala ŋŋenda kuba Nataliya. Magezi, kyenjagala onkolere kiri eki. Magezi, tontaasa ku Nataliya. Magezi, tontaasa ku Nataliya nga nkuba Nataliya. Ŋŋenda koma okuba muyiwa amannya, emimwa gyonna gyonna njaseyase. Taata we luli yamukuba biwero. Muyiwa emimwa gyonna gyonna njiyuzeyuze, okiwulira? Bw'ategendereza nze nja namutta. Njagala mukuumire wano, otuule wali tumukuume. Era leero wano awaka tewali kulya, teri kufumba, tugenda kusiba tukuuma Nataliya. Tewali buzibu maama, katusiibire amazzi ng'ekikere. Aha, genda omukuume. Asaaga ne bw'anaakola atya, ayinza olowooza gyeraze tadde, alina okudda ewaka. Ŋŋenda mukuba. Hey. Mwana, emize gimulinga egyaki? Yes, nnyo. Ate ng'okomyewo nsonga kyokukomeza ku station? Nkomyewo okusasula ssente za mwami Gatonnya. Mwami Gatonnya, kazi ziziriwe ziro? Namuwa 8,000, nasigala nga mmanja 4,000. Okay, ku musango gwa kyaku? Yes sir. Okay, kale kati ekyo kirungi kyomusa obungi. Ne mwami Gatonnya tulina wano ku kaduukulu kaffe, era ku nsonga ze zimu zekuusa ku byansimbi. Kale kyamukisa nti ebula lya nsimbi z'oleese, so muyambako okusasula ku mabanja g'alina. Ziri kumpi awo, zituweko? Yes sir. Kale osobola zituwako, ate ntulaba kutebe tuyinza zimutuusaako. Magezi sooka ojje. Magezi, ne woba toliiko nze Natalia mwesobolera. Mwesobolera mu ngalo 5 zange zino ne mukwata buli kimu musobola. Kati gwe kyoba okola genda ku poliisi ogambe kitaawe nti omubbi yabba ssente tukoze ki, tumutegedde era akimanye si mulala muwala we omukulu mu nnyumba muno ye yabba ssente. Era waaba wakunenya tanenya muntu mulala yenna, anenye muwala we. Maama, nze ndaba twandisose ne tumaliriza eno ensonga ya Natalia kubanga ayinza otulyako ssente. Era ssente zo zaaliko zaali, naye bw'anaakomerawo bw'ati zaakomawo nazo zonna ŋŋenda kumukwata nze muggyeko. Mukiwulidde? Kati gwe genda, nze Natalia mwesobolera ne bw'oba toliiko. Kale maama. Kati genda ku poliisi. Wadde owa poliisi agambye mbu nze naawe tulina okukolagana tukomye empalana. Nze nkulabula empalana eyange tekoma. Empalana eyange nkyagitwala mu maaso. Ebyo bya pa. Ondekanira. Nga lwaki sikulekanira nga gwe ansumbuwa? Nze nkyakuwalana. Kati era busiru bwe bukutawaanya. Kati obanga empalana eyo oyagala ekula egende mu maaso, ebyo bibyo. Oba ekoma wano, oba ogenda mu maaso, ebyo bibyo gw'omanyi. Nze kye mmanyi kiri ekintu kimu kye mbadde njagala nkifunye. Ssente zange ozinsasudde era nzifunye. Kati ebyo bibyo gw'omanyi. Okay. Bw'otyo bw'osazeewo, kati ngenda tandika kukuba bukubi. Ngenda tandika kukuba bukubi kati. Kati lwaki tonkuba kati? Kubanga kati ndabye empalana eki? Nkuba kati. Gw'ondagira. Ate ogambye nti ogenda tandika kunkuba. Ningamba ondagira ndi mutabani wo. Ndi mutabani wo. Kati nzuno ogambye nti ojja kunkuba. Nzuno nkuba. Ondagira. Ondagira ndi mutabani wo. Ogambye nti ogenda kunkuba. Ono nkubadde. Siri wano. Gw'olina okundagira. Nzuno nkuba. Kati ŋŋanye. Oyagala nkukuba kati ŋŋanye kati kulume. Sijja kukuba. Gezi. Sijja kukuba. Olowooza osobola kundagira nkube ne nkuba nze. Nkola ku mateeka go. Kintu kyangu. Ng'okwasa, ng'onkuba, nga ŋŋenda ku poliisi, nga nkuwawaabira, nga bajja nga bakima emmome. Nga banta, nga nkoma ng'era nkukuba. Kati tokiraba Mpaka lw'onaategeera nti nze asinga. Tokiraba nti omutwe mukalu. N'otunuulira omutwe mukalu. Tekirina magezi, malevu meereere. Iggwe. Bw'oliiga okusala amalevu. Kale. Ate zino zaaki? Just kugenda kunterako omukono ku ndagaano. Nedda tekyetaagisa ssente. Kuba kati nange enkya ngenda kufuna ekizibu nga neetaaga buyambi bwo. Ate nange naamala kusasula. Just kasiimo nkujje ku mirimu gyo nkutambuza nkusiimye. Nedda tofaayo, kwata ssente zo. Bane mama Shakuru, ate gwe ng'oli mulungi. Bane mama Shakuru weebale. Abakuulana bakwagaza ki? Bane mama Shakuru oli mulungi. Kati abakuulana bakuwalanira ki? Munnange bampalana bandanga mirembe gyange. Ekiki? Naawe oli wa mirembe nga nze. Naye bane mama Shakuru weebale kikwano. Kati nze mmaze okusayininga. Kati naawe njagala osayiningeko wano nti mmaze okusasula ssente zo z'obadde ommanja. Naawe teekako omukono. Neeyanzizza ssebo, kati ndowooza kiwedde. Kibadde kitutabula zibadde ssente. Kale nnyabo, era nga bw'obadde ogamba nti ssente ze zibadde zitutabula nti kiwedde, nakimanya nti kijja kuggwa. Era y'ensonga lwaki bulijjo nkugamba nti gumiikiriza. Kati tolaba kati tekiwedde? Kiwedde ssebo, weebale kusasula. Kati ndowooza ne bwe twegwako mu kifuba n'ompaka aga. Ate munnange okusasula kuwedde, tuddewo tube ba mukwano. Nsaze kukima haaga, nazze kusasula ssente zo. Sizikuwadde? Ozimpadde ssebo. Kati haaga yaki? Yankolagana yaffe ennungi ezzeewo. Nze nazze kusasula ssente zo. Webale ssebo, webalire ddala. Kale munnange. Magezi. Wangi taata. Olagawa. Taata mbadde nzijeyo ku poliisi. Bantadde. Eyo kirungi. Kale nno maama abadde ansindise nzijeyo ku poliisi kugambye Natalia by'akoze. Akoze ki? Abbye ssente. Natalia abbye obukadde bwange 8. Musanze azikula ssente bw'andabye n'adduka emisinde. Kazikula ssente? Ssente ki? Akadde kamu 10,000. Otegedde otya nti kale kakadde kamu 10,000? Anti bw'andabye n'asulawo ebbaasa n'adduka emisinde. Ngenza okwate ku bbaasa, ngenda ogikebera nga kuwandiikiddwako akakadde kamu 10,000. Natalia abbye ssente zange. Manya abbye ssente. Azibbi. Ate bwe nzijukiramu obulungi taata, nze ssente zennyini ze zaakusibya. Kyokka ndi mukomera mbonaabona lwa ssente ezo nga Natalia yazirina, nga yaziziika. Kale Natalia aliwo? Anti adduse, tugezaako okumunoonya naye tetumulaba. Naye Natalia, Natalia njagaza ki? Kiki Natalia ky'ayagala nkole ategeere nti ddala? Kati maama we aliwo? Maama mulese waka. Alo, afande. Nkuwulira afande. Nze mwami Njuba. Kaakati afande, omanyi enkoko yange baagibbye. Ebadde ensava ennungi ennyo. Kaakati nzudde omubbi yagibbye. Era kaakati ndi wano ndi mu kumulinnya kagere. Kaakati kye mbadde nsaba, ompeereze abasirikale tumukwate tumuleete ku poliisi. Afande ekyo tokyogera nako, ekyo nkimanyi. Amafuta ngenda kugakolako, enkola ngimanyi. Bagamba yamba poliisi ne poliisi ekuyambe. Kati ekyo eky'amafuta kiveeko, nze nkimanyi era ngenda kugakolako afande. Aha. Ekyo kikoze bulungi ne muzuula omubbi nga siriiwo. Kubanga gwe bulijjo wadde obadde tokindaga, naye obadde olaga nti osuubira nze nabba ssente za Njuba. Naye Katonda yambye muzudde omubbi nga siriiwo, kuba mba kuba oluusi mwandigambye nti nkoze olukujjukujju n'olukwesikwesi ne muwayiriza. So kati Era nkikakasizza nti osobola okubeera n'omuntu nga tomumanyi. Bulijjo nnoonya nnyo nnyo nga njagala mmanye ani yabba ssente za Njuba, ne ntuuka n'okuteebereza oba gwe wazibba. Naye ng'omubbi mbeera naye mu nju muno era nga mbeera nsiiba naye nga Natalia ye yabba ssente. Era munnange nsaba onsonyiwe okuteebereza nti essente oyinza okuba gwe wazibba mu butuufu nga si yeggwe. Nsaba onsonyiwe tuddemu nga bwe twali, tutwale obulamu bwaffe mu maaso. Ebyo byonna ebibaddewo tubireke emabega. Siyinza butakusonyiwa, naddala ng'ozudde ekituufu nti nze ssente za Njuba sizikwatangako wadde okuzirabako, naddala nga gwe kennyini gwakyezuulidde nga siri nawo n'okizuula. So kati mba nyina kusonyiwa, era kino kinsanyusiza nti wadde mbadde mukomera naye linyambye ne muzuula ekituufu nga siriiwo, kuba muba kizuula nga wendi. Oluusi mwandirowoozezza nti oba nkoze lukwesikwesi lukujukuju ne mpayirize Natalia. Era ssente ezo zibadde zitutabudde nnyo buli omu nga kati ali bubwe ne Magezi naawe era nkusonyiwe. Kalebule gwe wanjogerako n'ojja n'ogamba maama mbu nze nabba ssente naye ng'ondebula bulebuzi, naawe nkusonyiye n'obusika bwo mbukuddiza. Mbadde nkoze ensobi nga mbuwadde Natalia nga simanyi nti ate ye mubbi. Nenze nnyo taata okunsonyiwa n'onziriza n'obusika. Kale. Kaakati ndowooza biwedde. Okay. Kakati nsaba mukkirize nyingire mu nyumba ngende neebake. Ewiiki gye nkankamudde ku gundi ku seminti mpulira netaaga okuwumula. Naye ekyatuletedde okwogerera wabweru nga tonnanaabako. Genda mu lusuku eddagala nayitaddeyo dda oyireyireko ku ddagala olyoka oyingire mu nnyumba weebake. Badde manyi nsobola okunaaba eddako. Aa, ate ng'omaze oyingira osooka kunaaba ku ddagala ng'ovudde mu kkomera. Era wabadde okiŋŋambye naye badde manyi oba oluusi si kikulu ennyo nnyo. Munnange nedda. Shida, kiki? Njuba yansibisizza. Ate wamukoze eki? Munabbye enkoko ye. Naye nga ddala wagibbye. Nze okuva lwe nabaawo sibbanga wadde kagirita. Katugenda kukola tutya? Ayagala ssente. Tumusasule. Ye. Ssente z'asaba zigula ente. Eh, mubbi. Ayagala kunziba. Katonya mbadde nzijawo. Ewange? Hey. Waliyo ki? Nga nnonye percentage yange. Percentage etya? Ii, werabidde amangu ago. Percentage gye wansuubiza nga nkwatidde kyaku. Oh, njijjukidde. Tonabimanya. Ebiki? Obukadde 8 kyaku bwe yandiyiridde. Natalia yabubbye n'abula nabwo.